kayo mulinji wange mukumula mwoko kuli kayo mulango bakama baffe tuchagina maso ni program ya finamu atulira nyongera kujukiza mikwano ja friend program eno ebao oluna kulamkaga kusawa nya era munaye nyamba otegezo omulala atine tujiddamu enkera repeats kusawa satu ezoluna ku olwe sunday yes enkera repeats kusawa satu ezo kumacha kuluna ku olwe sunday mikwano ja femwe abali ku YouTube era ngafuna ba kusubscribing agendo nonye ABS TV Uganda official is that it ABS TV Uganda official, that is our YouTube channel. Subscribe oja kulaba program zino. Ano menanga tewaba deko wali kulive kustream kwenye ni program oja zisangayo kuwaba zikutayo. Ne program nyingi nyo eza ABS television indala zona oja kubanga ozisangayo. Oba go visit our website abstv.ug oja kulaba program za fe nevi into binji nyo oja kubanga onyumira ku ABS television. Katudeo na temu investigation za fe tulabe ebi into bya family no mikwano tuwari komiawa. Mama Rita, tula. Tula, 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 Tula,
Wano musajja yabuzo yabuzono era nga abuza nze ulira ntino ritalwa Rita namugamba muveko omulema yabuza ri namugamba byo mwana soko bileke omwana asula bulungi asoma bulungi musomero lye bayi tatawe gwali na mwagala bya mwago tatobola kuwa soko bileke Rita ali ati Rita ali yase mumu na simukugana kuba ngo nalo chuma atungana omwana tomusubya birungi omwana olaba alya bulungi omwana asula bulungi omwana asoma bulungi ate gwe tusabimuwa katumanyi kyetuba tukola mulita mulekona amulabirira kuba mwagala nnyo ekimanyi omwana wo naye sooka omuleke muto nnyononera maka omwana wani omwana wani Omulema azale mukazi wange Rita. Mpola. Naye mukazi naye nyabo. Omukazi nazala mu mulema kola bidere dalaka kaka wewe takaguru. Oshitegera. Yamugamba omwana amuveeko ebyo mwana byesi. Naye kumanyira bikazi nga bimanyira. Nawe bwotyo bwoli. Nedda mama. Bwotyo bwoli. Nedda tata. Soka tuba kanti kwantu kamale tuba ekintu kyonje chagwera. Kati aduse. Agenda kujja. Aduse. Agenda kujja. Kati aduse. Agenda kujja. Singa agenda kwe wabutwa. Agenda kujja. Bode gadran batwete ku mchalo oyo. Batwetele ku mchalo oyo wano bagenda muleta. Singa agenda kwe wabutwa. Tuna wano oshitegera. Era ne bagamba ntino omwana mamuleke tayasa chama bamuleke wabula.
Netula banti omuchalo na wakubawa. Wuri ya chota natengira. Mamu msaje chiti wachange chigeze. Netula banti orokuwa mchalo ni walio mukanda nyo mwana. Ensonga ya mwana iso mulema. Uri za kanu. Elaba agenda. Angaba mazo okolecho. Nebata andikebio. Neba yambu kakumadala. Era neba genda. Chocho chota suwa neba genda bulichimu neba kurashi. Neba chimari ya waguru madala. Nzengenda kuzali ya nungu. Ya hundu. Nunguwa nungu. Anko agala. Nze wali mba kukubia busungu. Masagalu na kurechi. Amani. Oshitegera. Evi kazi vieba nange. Evi kazi inga vite mnyo. Wowe. Wawulila. Oshitegera. Mitisenge change. Babo. Webasula. Denge. Ya gama jino kweto ina choso. Bola to ina waka. Mulichimu ulila. Mazimu mkazi. Bwabi. Bwabi. Sajia nye kwa agala kufofi. Tula to ina yugu kwa ame. Sina yugu. Tuhina mkazi mu? Kwe. Onenda? Mama mwenja mwala. Kaya na mbele na kwa wachina chisajja. Techimanyi nga mkwe. Gwasi nga. Umutu mtu seri mbile na unga na afa. Kwa chukula ando kwe ise. Kakati. Madeja katu ambu nga wana tewa nasubuka. Bwabi gambio dalo mwusha jamu nyumba yu. Chichichi sikolera mkazi ono. Mwishtegera. Chichichi sikolera mkazi ono. Kufa kusente wemba siri nane newola. Chengkola chona chona chikolera mkazi ono na mwana. Kwa lana mwetu azula. Kati kama kale chi. O mkazi ono yalia kuata sente ngaziwa omule mwona basiri. Kine chama chabwe echo kumanti ya zalo mwana. O mkazi ya kuata sente za. Na uwa omulema. Yes, sir. Basiri kile chama. Nti ya zalo mwana. Kama katonda wana. Nenga kakana. Omwana ekirungi tabimanyi era sagala abimanye. Ate kati anabi tunabi kuma tutyango omulema agenda kujana abanje omwana amutwale. Era ndowooza eno yensonga gye tulaba lwaki omulema ono bulijja nnyo ku gate ng'omwana ono amuletera ebintu. Mama nyabo. Okitegedde munnange. Owe ekitiibwa kyange. Omwana ne mutwala ne muteka masomero agebei ne muteka musente nende ko kulabirira baganda bange muzadde wange mama wange aliye yafire yo mukyalo nenda biro mukaze chikaze chitaina magezi kati mbanko labichi bino mbutufu kakana mushitegera olunako olulala kumasha wanono budde bukedde bavudde mu kisenge Bintamye. Ndekerao. Bintamye. Soko kakana. Kyokani no bimala yona ye bintamye. Waliwo chota nazule ekirala. Bintamye, wandi baddo koma awo bintamye. Twajjidde kubalogote tunnabalaba nabo njagala tubalabe. Oshitegera. Oba ke kaluga kale tedda gande kamani kada ku mukyala wange. Tugene maso. Tugene maso. Gena maso. Kakati no kumacha olunako olwaddako jukira basuze bombi. Olunako lukera kumacha. Omuchala engoye ndozo mwami ziyajide muzali ziddugala hey. Era mugamba munange bebe ezengoye zije babale kuchamkwana kibachi wabitsi nami musali akati omanyi mkwana nani tulira ko wali kanze Badde nkufunidde nesaati okyuseeko mukwano ebyo bijjemu sagala obeere mukyafu. Yagala obeere smart. Kati? Mukakwano. Nange oli sweet. So sweet. Mutumulaba n'okumwambula ye yazimwambula. Oh! Okitegeera? Mama nyabo. Na ingira mchisenge cha daka. Na mnechele saati. Wanji. Jimanyi. Wete gerezi wano. Wanji. Na mwe saati e yiyo. Iba na ye. Okitera. Na mwe saati e yiyo. Na mgamba yamba leyo. Chine chisaji atechina makulu yamba. Na mgamba razo nazo nazo neze ne waboza galanjaku. Nsobro zijaone. E saati e zange. Yes sebo zilamuwa. E saati e zange. Hale wangu kulitakuru mungu. Na mungu.
Mandi in the sun, Mandi in the sun. Never wanting to deponize it.
Soko kakanisebo. Tugende maso njagala tuwe dachika. Tuna nyo tumalize. Mishitegira. Manyi olimu bulumi na hitu kamalize. Mishitegira. Waluna kulatua mchala ono. Yali kusimu wano kulubala zara mkushedi. Omutegira huu ya omulaba. Nine chibozi. Nye kanchukubu lijide kusimu kwanu. Olaba kari haka sajaka nga kari makari. Omanyiti nazemu nembera nakonja gala kufuna mwana mulala. Ate nkolechi. Iye kubanga kine kisajja kindi bubi kintabuseeko kati nze nalabe we gutyo. Ninkezingako jukira kajja wawaka. Kajja ku gate nga olwo nakunyumiza. Kanange nakagize nenkalaga ku sente nenkalimba limbe nekayimbira. Ate nkunyumiza kino toseka naawe tonsekerera ememo kimanyi nti ensindukirira ensindukirira nasaseme ku makya nempulira essanyu muli kati nno nekijja nga kidda omuwokana bebi obadde kikonze empulira nga ali olubuto nekisanyuka nekinkwatakawo nekinsitula nekinkuba ku buliri ngaaba nenze nfudde nookitunuulira nga kirega gubuto. Kati ekyo nakimaze. Kati gwe linda Range Rover. Kigenda kunteekamu ssente. Nsuke ne wembadde. Nkiraba kati bintamye n'okuntama ndaba malaaya ewedde emirimu. Weewakira n'omulema kalema katayina n'amagulu abiri gatambula. Mpola mpola obusungu abaana bali waggulu bawulira. Bino mbikoye. Kati kino ne bwendaba ne bwesiraba oredi mmaze otegeera nti omwana si wange. Ozi nkoyina ekirala ky'oyagala kundaga nti omwana wange. Kati ndaga nno omwana nti wange. Leeta! Oishegeera. Leta. Yali kusimu nga ina gwayogera naye kusimu okitegeera. Lwakuba nti waliwo ekiseera we kituuka akantu kali akalema ne kakutabukira jjukira kaddugala jjukira kalina otugulu. Kati ze kyeŋŋenda okukola ndagenda ku vacation n'olubuto kaleme kunkyankalanya kuba kajjajja ku geeti buli kaseera. Kuliriza bulungi ng'amugamba banange nti yamisinze ennaku ze ez'omwezi. Ng'azibulirani. Olubuto lwange yamisinze ennaku ze ez'omwezi yatugamba naawe okimanyi. Olw'omulema lube omwana omukulu abeere w'omulema olubuto lubeere olwange. Yes, ate sigosula naye naawe agenda kuwa omwana. Olowooza Rita ye nali sisula naye. Wuliriza bulungi First born abeere w'omulema.
Kati olubuto lubeera olwange. Ya mugambo yazemu okwagala n'omulema. Ya mugambo omulema alina waka. Munange akasajja lwakagu. Naye kalina waka. Katonda nakalaba. Ye munange obuntu obukyafu kyafu buba ne waka. Nagamba omulema oyo waawuubire. Mwawuubire akagulu muti waka mwerere. Kati ndowooza obiwulira. Obiwulira yangamba afunye olubuto mbulwange. Kati obiwulira. Era nagamba after this night, kino ekironga kiwedde. Enkera waitwa akaseera katonna missing ennaku natandika okusesema. Owe nyabo. Namugamba yasesema gwe wamusanga osesema n'osanyuka nnyo. Era obadde omusuubiza bingi nnyo. Nasanga gisesemanga manyi nti nina ekininawo kye nneekoleddewo. Namugamba era kakyalinda Range Rover ndowooza okiwulira. Owe maama nyabo. Okitegera. Kale bambi, kyekyo nno nze nandi happy. Bandera na bulezi. Wabula nja kuddamu okukooneko. Bye mukwano. Yagamba omulema alina waka talabika. Waka kyo omulema gy'alina atasobola nakufunya magulu abiri. Ye yagamba mwawubira akagulu wange. Awuba kagulu akawubira wange akawubira asobola kawuba w'oyo. Genda naawe eri. Naawe akalema kakulina olina ye akalema kalina waka. Mundeka bakazi muntamye muntamye mpola mpola sebo tusonyiwe muntamye nga nawe kenyini mwoli ato nabirekanga kwa bitandise bitabimalirize de kati bimalirize bimalirize tukwatemba bana sisobola nkoye sisobola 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 chebera nkoye bwacho yali kusimbira benamna bayo kila binti ne mkwano gwoyo oyitegera ngakakana oyitegera. Era waluta wakaseera katono. Tulaba omwana w'ono bambi ki baby yali mu kisenge nga yeebase muwala olita. Ono takyali mwana wange ono si mwana wange. Kakana okitegeera yali mu kisenge nga yeebase. Era nga ekituleese olwaleero kikwatagana ku kintu kino. Yensonga lwaki tubadde gye tuli ne tusituka ne tugamba ekyaliita kigwa leero. Ekyaliita. Yesebo tunula tumanye kiki ekyabaawo. Okitegedde yali mu kisenge nga yeebase Rita. Rita, you are not going to get out of here. Yam, yam, yam. Oh, you're not going to get out of here. You're not going to get out of here. You're not going to get out of here. You're not going abadde mukisenge nga yeebase ku mukisenge. Neba nange nenka kwata ka kalema ako. Mpola mpola taliwo. Nenka kwata ka kalema ako. Tona jogena mujja. Okitegeera ku makya. Kati wakomyewo. Maama bwe yawulidde ng'ombe ng'ogikuba n'azukusa Rita Rita ndowooza omulaba wuyo bwava kunkana. Nagenda mukisenge kya ndaba mulaba. Ndaba okuba kunkana. Ndaba ndaba. Genda ogulye taatawo. Okitegeera. Olonga ye lwaki tajja nagulawo. Simanyi. Okitegeera. Genda ogulye taatawo. Okitegeera. Rita bwe yafulumye ekisenge wategerezanya wano. Bwe yafulumye ekisenge waayise wita kikapi tugenda okulaba ayingizaamu omusajja okitegeera ne banonyanya wansi w'ekitanda paka oyalabye bwo mukisenge ky'omwana wange ekyaliita yes namuyingiza mu kisenge. Nganda banga ke kalema kano. Simanyi nenga yamuyingiza omusa. Nganda banga akakunukiriza kano. Okitegeera. Kakunukuru nganda banga katulo olugulka. Era nasiba wardrobe omulema nga mwali. Wardrobe ya. Yes. Namala nasiba wisenga namugamba nkwege de siki leyo. Okiwulide. Ebyo bibadde olunaku lwale. Olwale lolu. Lwale. Esawa mekezo. Kumacha. Wakomeddewo. Kwa mwana yabadde yebase. Okitegeera. Mama nyabu mukazi atawe mukawe muse.
Era muwala bandi bwamala okugulya ndoza nakubuza wansi. Ageko omusajja wakasajja akalema mu kisenge ky'omwana we. Mpola mpola. Bwamala ebintu gye babikolereyo. Tugende mpola. Bwamala okugulira omwana nakomawo ye ne yeebaka. Okitegeera. Kati nga omanye effujjo ly'abaana bo. Ono omuwala n'oli omulenzi omulenzi ndoza agenda okulaba aluddeyo kuba kanajja namuga ekikopo ky'amazzi. Buli kimu okiraba? Gwe olezuka sambi kavuye. Nze saza kwebaka. Oitegera. Kati omwala bwazuku kanga bomanye mwalawo ne batandiko era okulwana guwa batasiza. Balwana na batasiza. Omwana musonga zinali innocent yetamanya. Omwana omuwala asera na nyina bonna bebamu. Bambi yetamanya. Ah, bonna bebamu. Era gwa kwagalanga tatawe. Era gwe gwa. Ana oya jana kumpa obutwa yanzite. Nyina jamuwa obutwa nzito oyo. Bambi tasobola kikola. Gwe tomanyi. Oyina abaana? Yesebo. Wabazala mbalema? Mukwana gende maso. Okitegeera. Bwe batyo nobataasa era ne bakola ki? Abaana bo ne bafuluma. Tuddamu okulaba wano. Kazategera yemmange yekka. Tudamu okulaba wano ku mulema ng'alingiza bw'amala okulya entalo ezo zonna eziri mu nnyumba olwo naawe akuwulidde ng'oyogera okitegeera n'ayingiza akalaba obwo obulidde era n'agamba bannange nfudde nga wategedde nti ki nti mwoli mu nnyumba okitegedde kintu ekyo obalabye munange balaba mbalaba naye gwe osobola okukaka naawo osobola okukakanirawo tulaba omukyalo ono nga ayi yajja wansi ndooza olw'okuba bali banoonya gaapu naye lindako akalema ako manyi wekali esaawa zino omanyi omulema aka akalema wekali omanyiiwo lwaki tobireka n'ontwalawo obutwazi lwaki tokaleka n'ontwalawo obutwazi nenkatugumbula nenkakunyiga tugenda fuluma ebweru nkutwale tegandeerako yadde n'ekikumi okuleeta omukyalo oyo yesebo era omukyalo ono olw'okuba yabuliddwa gaapu okomyewe waka w'oli so nabira nga talina wafulumiza mulema oyo era tumulaba wano nga wuuyo amuleetera emmere yamuletera ekikopo kya chai n'essowaani nze gw'olaba tachandeta n'amazzi ku emmere gy'ogula abagwa ebyo baako tachaleta n'amazzi naye akalema akatwalira n'emmere mu era n'amugamba bebi sirikira eyo noonya gaapu weefunya gaapu ngenda kufulumya bino bibadde olunaku lwaleero maama nyabo okitegeera ate tonnava wulira bino ebintu bibadde olunaku lwaleero ate tonnavaawo wakakitegeeza tebannafuna gaapu efulumya mulema obakyalimu n'omwange tebannafuna gaapu ekola ki kangende Come on!
Ngawe mubia vye munange, bwe bitu webi atambula mumakago, banange, abachana, hey, temuli bangu, tetuli bangu, yes, na ya tenu naba minamwe, temuli bangu, so, bwe munange, omulabi wafe, ogusalirani, ogusalira mchala, obo ogusalira mwami, nchema yungu atandise dao, kusale misango, oja kutuweleza comment yu au, mu comment section ku YouTube channel yafe, obage na Facebook page yafe, ABS TV, Uganda oja kuberanga o commentinga obage na ku channel ya fe ya YouTube oja kuberanga tukasikira oka comment bane gwasinga nibanange bakole batya family eno oyishegera mune mula mayumba nayenga hey nayenga munange bwecho sho ya lero bwe bade munange gwe munange ayagala okujira bangu lumukagate lunatuka genda ku website ya fe abs.tv not abs.tv it's abs.tv that is our website genda munange oja kulabako emitendera zonna kogenda okuyita okubeera nga osasula omutwalo banaye guba gumu mulekeraawo okwekalakasa ku mutwalo banange mugwogerera ebigo omutwalo ng'ogenda kulaba ekintu ekiri special for you specially for you banange bantu bange namwe muleke kubeera bakopi nyate so mukwano gwe ali willing ogenda kuba nga osasula omutwalo naawe bwe batogulina it is okay ku lunaku olw'omukaaga sho twagireseyo ojja kubeera nga ogiraba freely guno omutwalo gwoyo omuntu awulira nga atwagala nkagala okutusapoota nga mulimu gwa nnamu atulira oba okitegedde munange nyongera okujjukiza omukyala agala okulabika obulungi kw'ossa n'omwami ensonga za skin ensonga za kola figa kwongerako kitumbwe ensonga z'omukisenga bakyala katapu katayiti buli kimu ojja kubafuna ku namba 0758151313 babayise bashana na beauty and bedroom products ku nsonga z'obulungi okola figa n'ensonga z'omukisenge n'ensonga za skin mukwano basangibwa wali enakulabye ennamba eri 0758151313 gwe munange ayagala okusasula omutwalo okulaba shows zino nga olw'omukaaga terunatuuka ennamba gy'ogenda okubako ng'ebya webusayiti ebyo tobitegeera bulungi gweyagala okwongera okuwamu light ku nsonga eyo ogenda kuba ku namba 0758131 0196 eye namba kugwe agala okusasula omutwalo nga oyagala okulagira ebintu bino ebya website obere nga mukwano okinyumirwa okusinga abalala leero mukwano kamba sibulire wano sigadde ndi Stella Namubiru program eba olwa mukaaga sawa nya ne tugiddamu ekera repeat ku Sunday ku sawa ssatu ezookumakya ku YouTube channel zaffe tubeerayo go visit us on our social media platforms mubeere bulungi program nyingi ezijja maaso ku ABS television tovaawo tokyusa kalimiko mbagala nnyo musule bulungi mweraba.